Eno y'essaawa buli omu abeere ng'asobola okukuuma munne. Kola gw'okola, nange nkole gwe nkola. Tusobola okusaagirira ku YouTube kuno video ne muzisebera nga zibasanyusa, ne video wese mbaga zisonera viewership y'amaanyi. Ntya nange ngamba abantu mwagala ki? Zino video zandibadde zimwazibunyabunya dda wonna. Bwe nagenda kujja kubagamba panda gaali yakomyewo. Kwata link ngeno woba ogisanze, kyalinga just link ku social media zoba Facebook, kyalinga kyalinga just link, otagingemu abantu bagambe penge si yagambye. Ekituufu kiri nti panda gaali yazze, kuba omuntu yaba bamutwala mu number plate y'emmotoka nga sindi registering, bamunona wakaawe naye tatale bamutwala, w'osuubira ki ekiddako? Banafuya kati struggle. Bakutte ba bodyguard b'omukulembeze baffe bonna, babatutte, babamazeewo. Baze ku ba blogger basobola okubeera nga boogera ensonga semasonga, nabo babatutte. Kati ate gwe oneesiga ki? Yimuka obeere ng'osobola okubeera ng'osabira eggwanga, omanya ekituufu, okiremerako, emera ku nsonga. Naye kati what is paramount right now, okubeera ng'osobola okwerinnyira, okubeera nga weebereramu, kuba panda gaali yazze. Abatamanyi Nowa Mutwe, Nowa Mutwe be basajja babadde tusigaza ku intaneti. Nze bemmanyi abalwanyi, Nowa Mutwe, Maka Geto Speaker, vuga babadde batonotono aboogezi. Ntegeeza abaana ku NUP ababadde aboogezi. Nowa Mutwe siyinza muyisaamu maaso. Nowa Mutwe muvubuka abadde amagwe, mbadde mmanyi nti abadde ensonga zitawemula, tavuma, naye nga azikutemeratemera, naye olabira ddala nga omuntu wa NRM alina okuba nga tamwagala. Bannange abawangulira NRM, tubawoninga, mulekera okuwonera okutwala abantu baffe. Ate n'ekirala, bw'oba owagira kisinde gwe tolaba kigenda mu maaso, bwe nkyagezako okukulaga, basukali bamugjako amukuuma akireewo, ne bamugjako Edi Mutwe naye mutwale, ne bamugjako Gaddafi naye mutwale. Bano abaana ba boxer bali mukumenyeramenyera, be baana bayinza okubeera nga babadde bo bazze batulaga nti basobola okuwaayo obulamu bwabwe nga bafiiririra Bobi Wine. They can fight battles, basobola okulwanira Bobi Wine entalo zonna nga woziwulira. Naye gavumenti yakoze nesooka neba abductinga nebatwala. Kitegeeza ki? Bobi Wine akulaga nti essaawa zino ali mu maziga, talina amukuuma. Naye nkujjukiza, nkuzaayo nti gavumenti yajja negamba Bobi Wine tukuwa abakuumi, Bobi Wine n'agaana. Bobi Wine yalaba nti yalina gurupu y'abavubuka abateetagana bitala, gurupu y'ebivubuka abalina lo abaagala ensi ye nga basobola omukuuma, kuba Bobi Wine wabadde atambula. Bobi Wine yagaana security ya Museveni kuva dda, naye kati bamwambudde, bamustripinze off security ye nga badde emukuuma. Gw'osuubira Bobi Wine saa zino ali happy? Banakisinde musirisi poza Bobi Wine okugamba bu free Nowa Mutwe, akulaga nti abavubuka be baba mumalirawo. Mmwe ab'ekisinde nga muli mulaba vidiyo yange, abaana babamalawo. Bobi Wine abagamba mwebereremu, abaana babamalawo. And at this moment nga wenjogere, Bobi Wine katalina na mukuumi. Mbabuulira, akiriawo taliiwo, Edi Mutwe taliiwo, Gaddafi taliiwo, Nowa Mutwe taliiwo. Ati ani akuuma Bobi Wine? Mufumbiro yamukuuma, Ssennyonyi. Baganda bange, Bobi Wine alina ebintu byagala okubalaga. Abalaga nti baganda bange, mwana ebintu ndi mu nsi eno, ndi mu kulwana lutalo nammwe, ndi mu balwanira, naye nga ndi bwereere. Saawa zino Bobi Wine kati ye musajja nze gwe mmanyi era gwe ndaba nga obulamu bwe buli matika, kuba talina security. Naye twesanga nti Bobi Wine wapostinga obuntu nga buno, musoma kujja si busome ne bukireka bulesaawo. Nowa Mutwe yabadde omuzannyi asinga okusembayo abadde wansi, blogger gwe mbadde manyi akola bu video nannyonnyola ensonga semasonga, next we yeekolera. Kati ono bwe waba avuddewo, kitegeeza waliwo n'omuntu ascoutingira abantu bano abakule abasemberedde Bobi Wine, kuba weebuuze, buli gwe batwala alina role ey'amaanyi ku Bobi Wine. Bw'oba tomukuuma, omulwanira lutalo. Kitegeeza ki? Akulaga Bobi Wine nti panda gaali yazzeemu. Muzuukuke. Abasajja bajja kiro ne bajja mu motoka ziriko namba ne babatwala. Ojjawo amaanyi agagenda mu bidongo n'onywa bbiya ng'ate olina akakofiira ku mutwe. Akugamba beera kwalaali, weebereremu. Amaziga gamuyitamu omusajja eva bamutwalira omuntu. It is not funny nti Bobi Wine Facebook page ye ebeera evawoza nti bantutteko omuntu, naye agezaako obbalaga nti this thing won't stop. Abasajja balemeddeko, abasajja batwalira abantu. Baganda baffe, panda gaali yazzeemu. Kyagezaako bagamba, olina kuba ku bugere. Tambuza vidiyo ogamba abantu tulina kuba ku bugere. Bino si byaba Nowa Mutwe bokka. Bino nawe walaba vidiyo, basobola okukwata kubakyere bakukwata ngaoli ajjasaze. Kati bamalawo obumazi, bavubuka babatandise bateekamu fear, naye nga te fear gye bataddemu batwalira ddala. Tetumanyi oba balidda, tetumanyi oba bagenda kutta oba bagenda basaddaaka. Ekiriwo, abavubuka baffe batandise obbayoola, ate babayoolera ddala. Ekitebe kikala bulina kubatwala omwana. Kino kitegeeza ki? Oyinza okuba toli ku kitebe, naye technically panda gaali yazzeemu. Vidiyo zaffe zo zandibadde zigenda viral, post za Bobi Wine zandibadde zigenda viral ku TikTok okusinga bino tubeeramu ebyamasanyu, kuba bino kano ka vidiyo bw'okwongerayo kategeeza oli n'oli. Omusajja bamulemesezza. Omusajja bamutya, omusajja batandise omwambululako abantu be. They have stripped him off his security and his friends. Gw'oli muvubuka obeereyo just oyambala kakofiira, oli wa NUP, oli wankyukakyuka, kakasa leero ezo post Bobi Wine zateekawo oyinza ozinyooma leero n'ali mu kulaga. You might be the next one. Naye tukendeze ku muwendo guno ogw'okubeera nga abantu bawambibwa tutya, nga buli omu yeebeereramu. Be somebody's keeper, your friend's keeper. Mulabule, beera nga mubeera bwe mukola networking nga munno olaba jwa gy'ali. Totambula nnyo kiro bya kiyaaye. Bw'oba omanyi oli activist, ng'oli eyo activist yenna okola bu video buno bwe tukola, olina okumanya, don't trust anyone. Tolyalya nnyo mmere bw'osanze. Nabadde ndi wano, ndaba embaga y'agashumba. Waliwo omusajja ono yagenzeyo, father, simanyi father ono, omusajja omukatuliki, father ekyatunda. Father oyo kubeera nti yali alemera ku nsonga, actually y'omu ku bafather abakatuliki abaavaayo ensi neyebaagala nga balemedde ku nsonga semasonga, era n'ensonga zeyayogera nga abantu nga bamwagala, bagamba, "Yi munnaddiini father ono, olaba bambi ayogera ku bimuluma," ate nga bafather abasinga badde basirise ne baagala father oyo. Naye Father Eva kati abeera nnyo ku mikolo, gwe bayita ku mikolo, yava ku kigambo kya Katonda, abasajja abamuyita. Gwe father, video eno mbadde nsaba ekutuukeko. Yabadde ku mbaga y'agashumba. Oli ku mbaga y'agashumba nga oli mu crowd ya Balamu, oli mu crowd yono Pastor Bujingo, oli mu crowd y'abasajja bewaddemu ono simanyi gundi wa Kampala University, abasajja ba Museveni kungwe, ate osiiba mu kkanisa ng'osiiba oyogera ensonga semasonga, naawe oyagala tukaabya maziga. Banakwira neyo obutwa obadde kino ogabatukanira mu mpombo bukatera kuze bwakuwa simanyi miliyoni 2, nojja niweefuula MC, neweewa akasente sebo okaagala muzeeyi. Naye tukujjukiza nti ekyasinga okwagaza abantu oli ogera ebintu ebyali biruma abantu nga gwe father zemusajja mukatuliki, nange manyi yabadde awasiza naye mukatuliki. Naye father olina okwebeereramu. Nkulaba olya keeki, osiiba oli mu mpombo, bajja kukuwa obutwa. Bamaseeka bonna abasinze babassibwa, osinza osiibye olaba naye bagala bakututwaleko. Ati ebintu ebimuyambe ku Bobi Wine okubeera nga nammwe mumutikkula omusaalaba, agenda kuyamba atya nga gwe father gwe yayagaza abantu ensi nti ee mu bukatuliki mulimu father ayogera ensonga semasonga, ate osiiba oli mu nsaniya, otambula oyagala nsaniya wano ne wano bakuyita ku party. Naye laba abasajja be wabaddemu, father, osiiba ovuma obukulembeze bwa Museveni, osiiba mu kkanisa. Laba abasajja bawadde otuddemu, abakuwaddeko eki be babalamu, abakuwaddeko eki babaddemu mu bavandimwe be basimanyi ba Pastor Bujingo, wabadde mu basajja ngono okumanyi gundi wa Kampala University. Ne muganda wange oyagala tukola ki? So baganda bange, nfundikira video eno nga mbagamba, buli wolaba Bobi Wine nga retweetinze, buli wolaba Bobi Wine nga gyoka extra tikonya oba akajje ku Twitter ng'oba omutamiivu alina kyayagezaako okwogera, alina ensonga kyakateekawo. Page yandibadde akyekako basuubi mukazi we baani, alina ensonga kyakikola. Eno gyessaawa buli omu abeere ng'asobola okukuuma munne. Kola gwokola, nange nkole gwenkola. Tusobola okusaagirira ku YouTube kuno video ne muzisebera nga zibasanyusa, ne video wese mbaga zisonera viewership y'amaanyi ntya. Nange ngamba abantu mwagala ki? Zino video zandibadde zimwazibunyabunya dda wonna. Bwe nagenda kujja kubagamba panda gaali yakomyewo. Kwata link ngeno woba ogisanze, kyalinga just link ku social media zoba Facebook, kyalinga kyalinga just link, otagingemu abantu bagambe penge si yagambye. Ekituufu kiri nti panda gaali yazze, kuba omuntu yaba bamutwala munamba plate y'emmotoka nga sindi gestalinge, bamunona wakaawe naye tatale bamutwala, w'osuubira ki ekiddako? Banafuya kati struggle, bakutte ba bodyguard b'omukulembeze waffe bonna, babatutte babamazeewo. Baze ku bablogger basobola okubeera nga boogera ensonga semasonga, nabo babatutte. Kati ate gwe oneesiga ki? Yimuka obeere ng'osobola okubeera ng'osabira eggwanga, omanya ekituufu okiremerako, emera ku nsonga. Naye kati what is paramount right now okubeera ng'osobola okwerinnyira, okubeera nga weebeereramu, kuba panda gaali yazze, asigadde Lucifer.